kyagulanyi sentamu amaze okuŋŋamba nti nkuwadde omuzindaalo genda oyogerere bannayuganda, genda oyogerere abaavu, genda oyogerere abatalina mwasirizi, genda obeerere eddoboozi lyabo abatalina ddoboozi. Byebyebigambo Kyagulanyi Robert Sentamu ngobi mitembo bye yaŋŋamba. Era gwe yenna yenna alowooza nti ndiva ku ebyo olisiga nsano ku maadi. Kyokulaba oyina statement gyotandise nayo wayiswa ng'ogamba nti woofiisi zino bagenda okuzituwa nga beetegereza bingi. Bakawulira nti njogera ate nga sinaba. Kayongo tetunnayogera ate ogamba otya nti njogedde nga tannavaako. Ngato mukuru yangamba nti genda oyogere. Untegedde bulungi. We will leave no stone unturned. Tetugenda kuleka jinja nga tetulikyusiza kumanya. What do we need to do for as long as we are breathing? You intimidate Alex Wilson Mufumbiro with blackmail. You intimidate Mufumbiro with death. You intimidate Mufumbiro with prison. My friend, obato utamba kusoma chibaita psychological understanding of an individual. Nze nagenda paka Nelson Mandela weebaka. Nagenda wo paka weebaka. Nokutuuka wo butuusi era nawo mala kusiba mutima kubogerera okumazi. Abatuuse bamanyi Robben Island. Kati my orientation ni obuyigirize wange ne exposure yange bwe manga awo natuukawo ate safu na bufunyi mukisa kutuukawo natuukawo ne president ne first lady golooza navaawo nfunye buvumu ki buvumu jangu wano lero buvumu jangu wano lero atirewo we kawano kati kivumbi we jangu wano lero omoyo gwo guje wano kati waiswa lero ngozuri wanja we msibe. Kubanga njagala bannayuganda bamanye nti no business gye tuleka eri serious. Eri serious eno business. Ate bamanye nti tuli bajowaje. Uganda erina omukisa kubanga abajowaje bafuna omukulembeze gwe bawuliriramu. Nze mbabuulira buli lunaku. Imagine nga abajowaje tebalina bobiwine gwe basobola kuwuliriza abawadde suubi nti enkya bagenda kutuuka. Gwe tuleka ofumitirize. Singa wabaddewo leadership vacuum nga abajowaje tebalina gwe bayinza kuwuliziganya naye eri ebyokusaga ebigenda mu maaso bingi nnyo ebiyinza okuba nga tebiddamu kubeerawo wano just because the nation has leadership and people don't appreciate that leadership. They think we are going to be cowed down. Nowamba omuntu nga mugamba nti muli magye nti magye ga Uganda ne muwamba omuntu that is cowardice. Okitegedde mutiisatiisa muwamba mukola buli kimu n'abagamba nti ono omuntu gwe mulese nti agenda okukulira amagye kati bwe tunaamuwangula Muhoozi bw'anaamaliriza ebyokuwamba abantu agenda kuzzaako ki bonna ava mu byokuwamba abantu Muhoozi ogenda kuzzaako ki. You're using our military to think this is your monarchy. That is not true. You think you're going to intimidate people mugenda gulo.